What surprise would you want? Which country would you like to go to? Somewhere we can change the surprise. No. I just feel like it can take me to all parts of the world. So I just don't know. Sir, please tell her how much you love her in your language. She knows already. I love you so much. I love you machine, like on the definition of love, as in the home of my heart, she has it. She knows already. Yeah. Okay, dear. Wish you all the best. Thank you very much. Banange gunomkhulu gunyumi banaye bagambye sebo ekyo kuyiwa iwa sente sikweraga wabula kuba nga kusaba babirenga bafuna obugaga nga bafuna obugaga hiyo kusaba kwandize ko ne wano. How are you feeling right now? Well, this is my first time going to Uganda. Yes. A bit African style of music. Yes. Mommy, how are you? Fine. Very smart. Well, I'm so happy because my son is marrying for Uganda girl. And I love it. Love it. And my proud. Yes. I'm so happy. Yes. It's a family wedding, in short. Royal wedding. Royal wedding. Yes. And that is why we are here. Yes. From Nigeria to Uganda. It's not a mean journey. Nteekateeka ya Nalubega yatunuulira bulungi ne yekkaanya ekyambalo ky'omwami we, bwatyo n'asalawo nti engoye zakyusizaamu zeefaananyirizaako ekyambalo ky'omwami okutuusa ku keeki. Mwana wange birabo tuliye atya tukira okuteka mga accent mu luzungu olutono lw'omanyi kati tolya mulimu ara otyo that we put on in the wedding day. Wenacho gambe sangana mugende mnalwanire. And if it doesn't want to be a diamond, and what diamond is the diamond ring for our daughter Rachel. You got me. I'm giving you this ring to engage you with our daughter. Akafuye. Eyo mikisa. Eyo mikisa. Yeah. Rush one. Akis rush one. Eh, rush one. Aba ye.
sounding, man. Eno cake bagisaze bombi anti mu Nigeria okumaliriza okwanjula baba bafuuse bafumbo era ng'omukolo bwe guggwa omukolo omwami abeera wa ddembe okuddayo ne mukyala we ewaka. Bannanga Abanigeria wo olabye omukolo we gutambuddewo. Gutambudde bulungi nnyo Nalubega ne mwami we DK kati beyita ba DK. Mwebale nnyo kuleeta mukolo ku Bukedde TV mukama bateremu obuwangazi mu maka gamwe bakyampita Sharita mutawe programu ya Findo Zakatiwe ddewedde okyayagala tofaayo ne ku Sande ejja tuyina chance okikola neera ekyokola programu y'emikolo n'embaga naye sisobola butakwebaza ggwe awaayo akadde bannange nkwagala mwebale nnyo kubeera nga tomisinga programu eno ate abateeka. Nikugamba nti munanga omukyala nyamba zeyitetei omuyita dress control asangibwa ku DTL Plaza eduka namba 1013 jukira nti DTL Plaza ekiridde mu Jemba Plaza kakati niwonaku buliddeyo ewagomesa omanyiwo ewa ebitetei omanyiwo atera n'ekizigo ekyokozesa okimanyi atakumira mpera mukwana kunkumira. Bye-bye. And it be like Sella fever. I take catch it go. See I catch it go. I said baby I catch it go. Yes, it boy in an now. I said baby I catch it go. I said baby I catch it go. Nana now. Don't come more, I think I found the one, yeah. My heart keeps racing, it just won't stop, oh. So just say the word.